Se waswa Emmanuel muli mutya mwenaje musinzira mwebale akaddeke mutwa mwebale nnyo okubanga mutugoberera mwebale nnyo okutu supportinga atubagala nnyo era tubalamusaako nnyo nnyo nnyini ddala obulamu bugamba ki mbatumirako nnyo mwebale kubeerayo. All right, njagala tutandikire wa njagala tutandikire ku nsonga nga 2-3 njagala tutandikire ku His Excellency Bobi Wine the Ghetto Gladiator President wa bannaffe abo aba ekibiina ekyo ekya NUP olunaku lwa leero asobodde okubanga baategese okusaba okwenjawulo wali ku kibiina okwofiisa entongole eza NUP kamwokya we batuulidde ne bageza kubanga basabira emyoyo gyabo bonna be bayise ba innocent citizens abafilidde mu njega n'okwekalakasa okwabaddewo wakati mu week that is Wednesday ne Thursday embiro ezaaliwo ezoggobagana muzijjukira bulungi nnyo zino munnange zisobodde okubanga zikuŋŋaanya abantu bangi bafa makati ga wiiki ebyalo mwabimanya abantu bangi abantu bana nokwekalakasa nga bakleiming nga bagamba nti Bobi Wine eyali akwatiddwa mu bitundu by'eruguka ng'akuba kampeni ze yalina okuba nga ateebwa altogether yalina okuba nga ateebwa so embeera eno yaleeta obujagala obungi nnyo mu kibuga ne mu disitulikiti ez'enjawulo mu Uganda era mwatwalaba ku live blitz twalaba abantu bangi baatomera omwali emmotoka ya NRM ng'etomera emmotoka yaliko ebipande bya NRM ya sinsimula abantu awo ku kumukwano center awalo bakazi abakubwa amasasi yali batatambuza buji nafa bangi balumizimu emimwa tugenda okuva mu njega yonna okwetula eggwanga lyonna akavyulu wekali nga police etuwa report ya abantu 37 officially byatuwa nti bebafiidde mu mivuyo gino bwe kityo Bobi Wine onakulwa leero ne bannaffe aba people power bakunganye ne bavumirira ekikolobero kye kyakoleddwa era nga bataddewo complaints desk buli muntu yenna yafiirwa omuntu yaonna batusibako obulabe bagenda ku complaints desk ku NUP bagenda kuvunana na government eno mu ICC okusaba webaddewo era abamu kwaba baalumizibwa baze bambi ne balabwako nga bakaaba bayungula amaziga era bwatyo Bobi Wine ajakulembeddemu essaala ne basabira abo bonna nibasabira bonabona abana people power munange abalugendedde basabiddwa era munange bawedde sale z'enjawulo okulabika nti basurvivinga mu bobo you know katonda azolo kubanga alungamya emyo gyabwe era batyo nibakoleza candles nibatekawo n'ebimuli omuzungu kyaita paying tributes eri abantu bara tugera so mwebale nnyo kubanga mutugoberera tusasira mu families ezo ezasobodde okubanga zifiirwa abantu bazo kale bwe gutobye kubadde awo.